Sitera wanyuma. Sitera wanyuma. Banango mwana eje bicheche. Bagamba nti mukole emikolo balanga mukyali bato ddala kituufu onyuma. Buli kimu make up anyuma kaviri ne kanyuma engoye nezikutulako omwana Sitera yanyumye. Oye mulenzi omwana Chelsea olulenzi olugogofu. Kulwakutano Stellah yanjula bwana munne mu makaga bazadde be awe wakisaawo si wala nnyo we twanyumirwa twaliwo ffe enduulu tuzikubanga twakubira Stellah enduulu nga tumugamba lumya baby lumya Stellah digida bambi yanyumaga omwana omwala yanyuma nnyo nga gye nkomeza. Congratulations Stellah and Charles. Omukama bateremu obwangu ku lw'omukago luno lwa wiiki eno igenda kubeera mbaga bagenda wali mu Lutike na Mirembe ate babeere nga bagattibwa. I wish you all the best Stellah. I wish you all the best. Omukama akuteremu obwangu mama. Batugamba tebisoboka obufumbo kino obufumbo kiri naye bijja kusoboka. Omukama akuteremu obwangu. Ebyo byonna bikujjire mu kkubo lyo. Akuteremu birungi byerero olugendo lw'otandise lubeere lulungi lubeere lwa ssanyu. Ebiseera bisinga abantu babakola ezi interview. Ekigambo ekyo simanyi lwaki kinyiiza mbu abantu bagamba it will end in tears. Oli mulogo gwa kibuuza it will end oli mulogo. Why do you think Mukama asobola okuwa omuntu essanyu ate nga alimuwadde kaaba? Lwaki mulowooza bwe mutyo? Waliwo ebintu ebituukawo nga kivudde eri Katonda bino ebyokufumbirwa oba okuwasa tebiriimu saayansi nnyo. Kiba kivudde wa Katonda. Kati Katonda baba akwagaliza ekintu ekirungi. Sisuubira nti ate asobola ekyokuwanga mukyakwagaliza maziga. Kale Stellah nkwagaliza birungi byerere ekyo kimanyi ebbaaga lyonna nkigamba nti nkwagala nnyo nkwagaliza birungi byerere. Omukama yeebale kutuusa olunaku olw'omukaaga omukolo gwatambula bulungi tewaali tagali yenna n'enkuba eyatonnyamu egyo giba mikisa yatonnyamu neemala n'esirika emikolo gye gutambula bulungi ate tukakasa nti n'egy'olw'omukaaga olujja era nagyo gigenda kubeera nga gitambulira ddala bulungi. Kale congratulations to you Stellah and Charles. Ziweze 16 ezakayita ku ssaawa 10 program ebeera tucacace ze Florence Nampijja lunaku lwa Mande nina John Wole olwaleero tugenda kubeera nga tuwayamu ebbanga libadde ddene nina bye